Okay, olunaku olwaleero tugenda tunuulira ezimu ku nsonga lwaki omuntu weetaaga okuba pulaani y'ennyumba era biki by'oyinza okugoberera oba biki byewalyetaaze okumanya nga tonnaba kubanga otandika pulosesi y'okuba pulaani y'ennyumba era tugenda tunuulira emitendera gy'oyitamu okuba nga okola ki ng'ofuna pulaani y'ennyumba. Amannya n'eddoboozi nga bulijjo yenze Nasser Mugerwa. Olwaleero mbadde njagala tutunuulireko ku sayidi eno eya pulaani nti lwaki omuntu ebiseera ebisinga bakwadivayizinga oba lwaki tukwadivayizinga oba ng'ofuna pulaani yo ey'ennyumba before nga tonnaba kutandika kuyiwa matiriyo. Nga mukimanyi nti ffe enkola yaffe tetuyina nnyo muntu gwe tuboola nti nti omulimu gwo tetujja gukola. By the way, ffe enkola yaffe nti ebiseera ebisinga tuli bantu abakkiriza okutambula na buli muntu yenna era n'embeera yonna. So pulaani y'ennyumba bye bino bye weetaaga okubanga okola pulaani y'ennyumba oba ze zino steps ze tutwala okubanga tukola ki nga tufulumya pulaani y'ennyumba. Omuntu ayagala pulaani ey'ennyumba eya wansi oba tugiyite bangalu ebeera pulaani emu, ate gwe ayagala pulaani eya kalina zibeera pulaani bbiri, nti tuba ne architecture plan ne structure plan. So ebintu bino bye bimu ku bikyusa ebbeeyi ya pulaani ne mutuga nti n'ebbeeyi oba pulaani bweti etambulira mu ssente bweziti oba enetambulira mu ssente bweziti. Nga womanyi nti neweeba construction yennyini nti ebbeeyi y'ennyumba eno eya wansi ate si y'emu ebbeeyi etwala ku ki ku nnyumba eya waggulu. So migaso ki egya pulaani era lwaki omuntu weetaaga okuba ng'ofuna pulaani? Ekisookera ddala, omuntu okuba ng'ofuna pulaani kikuyamba gwe kennyini okumanya kiki ogenda oteeka ku ground. Nga olaba ebiseera ebisinga tukolera buli kimu ne tukolera 3D okulaba ennyumba yo nga weenaafaanana. So process gye tuyitamu okukola okukolera pulaani y'ennyumba era process eno tugiyitamu ffenna ife naawe. Process eno tusooka ne tukolera sketch plan oba ne tukolera floor plan. Floor plan eno ekuyambako okumanya ennyumba yo nga weegenda otambula nga olaba ka pulaani yakukolaba ku screen n'omanya nti ekisenge kigenda bbeera wano, eddiro ligenda bbeera wano, kino kirimu footi bweziti, kino kirimu meters bweziti. Then wetumala okuzimba ekyo kitwaliise floor plan oba sketch plan ng'ennyumba yoegenda ofaana na byonna ebisenge munda, eddiiro, kiyungu. Then ne tuba nga tukuwaako ebiseera ebisinga abantu betukozeeko nabo tubasaba WhatsApp number ne tuba nga tukusharingirako ku WhatsApp before nga tetunnakola ziri empapula ezisembayo detailing asembayo wa plan. So wetumala okukolera akantu ko kano ne tukakuwa n'osooka n'okatunulamu oba oyina ekibuuzo oba oyina kye waalyetaaze ekibuuzeemu okusinziira kuba ffe tudizayininga ennyumba okusinziira ku ekyo ky'oyagala. So wetumala okukuwa n'otunulamu n'olaba oba ddala kye tudizayininze kyekyo kye waalyetaaze. So ne tutandika okudevelopinga 3D ekifaananyi kino nga bw'okiraba. Then wetumala okukola ekifaananyi ne tugizimba bulungi kuba kati ekifaananyi kibeera ffe tukizimba nga bw'okiraba si bwe kityo bwe kifaananamu eri vidiyo ebaddeko before nga kiwedde okukolebwa bulungi. So ne tongera ne tuteekako finishes zaakyo biki ne tukolera vidiyo ezigenda okuva ennyumba yo nga weenaabeera ng'ewedde. Kyokola ng'ebiseera ebisinga tubasabayo ka time ne tugamba nti oyagala pulaani ya bisenge bimeka, bisenge bisatu mpaamu ennaku nnya mpaamu ennaku ssatu mpaamu oyagala ya bisenge bina mpaamu wiiki, okitegeera nti kitwalamukko obudde okugenda nga tu developinga buli kimu ennyumba yo nga weenaakola ki nga weenaafaanana. So kasita ekyo kiggwa ne tukolera 3D naawe olaba n'ennyumba wejja ofaanana then nga tukola quotation oba tugiyita embalirira ng'omanya ssente mmeka kye tudizayininze kikigenda okukola ki okostinga. Kasita omala nakyo kiraba n'ogamba nti aha ssente ze mubaze nja kusobola mutukole ki tumalirize pulaani then nga tulyoka tujja ate nga tuditeyiringa nga tukola byonna byonna ebyetaagisa pulaani ogenda ku ki ogenda for approval. Then kasita ekyo kiggwa nga pulaani blueprints ziprintingibwa nga tusindika empapula ku approval. Kasita zigenda ku approval then tulindamu nawo zitwala mu ko sometime like 2 weeks nazo ne zibeera nga zistampingiddwa nga tumaze okufuna approval then nga tulyoka tukola ki nga tutandika construction. Kati ate before nga tushalinda approval waliwo olyajja kugamba nti anze mbadde njagala kutandika kati. So wetuba tusubmitize ku town council ebiseera ebisinga tulina option eyokusaba ya consent letter etukkiriza okuba nga tukola ki nga tutandika okuzimba before approval. Just bajja ne balambula ne balaba ekifo ekifaananyi w'ogenda ozimba weewo si ntobazi togenda zimba mu kkubo tozimbye oba masannyalaze biki byonna byonna ebigobererwa era zezimu ku nsonga lwaki baba baagala okola pulaani byonna babitegeere ennyumba gy'ogenda ozimba efaanana etya
dala woji tadde ino gendawo oba odide wali entebe kumazi wa yagalo zimba rumu emu. So ewe na yona babitunulida bifunga tebana wako approvinga plan yo. So customer loko approvinga then construction natandika jukina construction ya na ewa haba atandise plan yene yamba okumanya nti ekisenge kino kifanana kitya chinkana kitya naye mwenyini nyini nyumba obomanyi chiche bali mukutera ku ground kwe bisere bisinge nyumba webe chali wansi nga bakasima musingi tuchali musingi kizibwo okumanya kye kigenda maso bakye kizimbibwa emala kusitukanoga nyumba bweti bwefananye bisenge webe bitu ebyenkana. So ngawe nkunyonyodde no bangokola chi nga byonna obigo bigoberera then kasitekyo kiggwa kiyamba bingi nga bwe nkunyonyodde nti kiyamba n'okubeera nti togenda kufuna kutaataaganyizibwa ku site simanya abakozi babakutte simanya amatiriyo bamututte ebyo na byonna biyamba omuntu ng'oyinaki ng'oyina approval yo obanga bakoze plan yo nga weeri. So n'ensonga nyingi nnyo ayagala okubanga oyina ekibuuzo ekikwatagana ku plan y'ennyumba ye etwala ssente mmeka kuba ennyumba zaawukana okusinziira obunene bwayo. So, bobo ine chibuzo, mo inbox, bye.